Mu bakabwe obwamazalibwa kono kwagaliza abantu ba Katonda omwaka omujja sabalabirizwe kanisa ya Uganda the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu akubiriza abantu okwesiga Yesu Kristo era bamwesiga bintu yebakola baleme kwesiga magezi gabwe kuba byonna yayiba okubyokozesa Sabalabirizi akubiriza abantu ba Katonda kona abaweereza okuba betuwaze emirimu gyabwe gye bakola naddala mu buweereza bw'emirimu baleke okulowoleza mu kulya. Kazimba era yeebazizza Katonda olw'obulabirizi obupya obwatondebwawo omwaka guno okuli obwa West Rwenzori ebundi bujjo ko n'obwa East Busoga ebugiri era n'asaba Katonda akozese abalabirizi abateekebwa mu bifo bino okukola ebyo Katonda by'ayagala. Ono asabye abantu okwerokola nga bakozesa akaseera kano akamazaalibwa ga Yesu Kristo ko n'okulaba nga bamutegeeza ensonga zaabwe zonna kuba ekigendererwa ky'okuzaalibwa kw'omwana kulokola. Sabalabirizi oluvannyuma ayagaliza Pulezidenti w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni wamu ne Maama Janet Museveni Christmas ko n'abakulembeze bonna mu ggwanga. Florence Nabale, Delta TV, Amasokrum.